Munaku za kalema katonda atuyita. Olulwe luyimba olusinga okwettanirwa abakristo nga batandika ekisiibo ekimala ennaku amakumi ana. Na bwe kityo ku lwokusatu twakitandise. Nkwaniriza nnyo mu programu lire eddoboozi nga tuli wamu ne bannaffe aba parish ensambya wamu n'abakatoliki abakolera ku Vision Group. Kadino Emmanuel Wamala wamu ne Reverend Father Charles Muhindo be bagenda okutukulemberamu ebitambiro bino. Nze Namwanga Margaret okukwanjulira programu eno. Tusasire kubanga tuli bononyi. Omubanga mwegayirira temubeeranga ng'abakuusa abaagala okwegayirira nga bayimiridde mu sinagoga ne mu likonda bw'embuga abantu balyoke babalabe. Temusiibanga, temwefuulanga abakuusa bwe bakola, bafumyafumya amaaso gaabwe abantu balyoke babalabe nti basiiba. Kambabuulire embeera eyaabwe bagifunye. Gwe bw'osiibanga omutwe gwe gusiiganga omuzigo amaaso go n'oganaaba abantu baleme kukulaba nti osiiba. Kitaawo ali mu mpiso y'abakulaba, oyo kitaawo alaba mu mpiso alikuweera. Kino kye kigambo ky'Omukama. Sanga,
Oh,
Tutendereze mwenga katonda wa maje. Mugulu ne muse wajute chichi wacho. Katuumule mkatono, atatukumewone kitambido kuchitabe cha Vision Group.